ebyokunywa webiri mukole bukozi order muli wano mu Freedom City temujja kwejjusa at this juncture. Nantamegwa mutendera gwa Heavyweight Andrew Senoga alaze oluzanyo olw'amaanyi mu kusiba emifumbi mu kire ekikesezza olwaleero n'awangula empaka zino eza Mr. Uganda ziyeddiza omulundi ogwokubiri. Abalala beetabye ne bawangula mitendera gy'enjawulo mubaddemu Lameka Muwanga eyawangudde mu mutendera gwa lightweight, Isaac Mubikirwa mutendera gwa light heavyweight, Kibuka Andrew mu waterweight, Kalule Ronald mutendera gwa middleweight ne Bernard Byekwaso mu bantamweight. Senoga ategeeza nti obuwanguzi buno bumwongedde amaanyi era nga kati alubirira kwetaba mu mpaka z'ensi okweyongera ku kitone kye. Zanyo okujja okumpagira empaka tezibadde nnyangu naye obuwanguzi bwamwe nsobodde kikola neteekedde ebbanga ddene kubanga mbadde kompitinga nabo babadde balungi. Empaka zindeeze nnyo, embeera gye mbadde mutabadde ennungi, neneebaza Katonda, nebaza jimu yange, nebaza abakwano bange bonna bampagidde, jimu y'ebuziga, nebaza patron Dr. Gunawan na buli omu yenna Uganda yonna njebaza era nsuubiza ngenda bakyukirira bulungi bulamu wendaga. Mwebale nnyo. Era eyali abaddeko nantamegwa w'empaka zino eza Mr. Uganda Mubaraka Kizito agambye nti beetaaga okutumbula omuzannyo guno mu Uganda mu ngeri yonna wamu n'okusobozesa abaana bato okubaagaza omuzannyo guno. Bonya Emmanuel, WBS TV, Amasunsule.